Ebuvuddeko eggwanga lyagwirwa enkyukwe olw'okufa kw'abadde sipiika wa palamenti Jacob Oulanyah eyafiira mu kibuga Seattle mu ggwanga ly'Amerika kyokka okufa kwe ne kusaasaanira omutimbagano nga buli omu akwogerako lulwe. Bangi ku baali ku mutimbagano baali balumiriza ng'omugenzi bwe yafa obulwadde obutali bwa bulijjo, nti ono yafa butwa ate nga n'abandi baali balumiriza nti yafa dda n'alwawo kubikibwa ekyanyiiza abangi omwali n'omukulembeze eggwanga. Palamenti bwe yali eronda sipiika n'omumyuka we, Museveni yalagira poliisi okunoonyereza erekwata oyo yenna ayogera ku nfa y'Oulanyah ayambeko mu kubuulira abakulu ku kyamanyi ekyaviirako omugenzi okufa. For somebody, especially somebody who is educated and who is supposed to be like a leader, to go and say, you must come and help the police because you seem to know what we don't know. Come and tell us. Olwaleero poliisi ekakasizza nti ekiragiro kya pulezidenti yakifunye mu bujjuvu era ng'erinza omugenzi amala okuziikibwa eryoke bakane n'ogw'okunoonya bonna abaayogera eby'ensimattu. Abo bonna bonna abazze babuzaabuza bannayuganda n'okubawuddisa, omugenzi Honorable Jacob Oulanyah teyafa bulwadde bwa bulijjo. Tulina okulaba nga oluvannyuma lw'okuziika tubayita ku kitebe ekikulu ekya CID headquarters abatunnyonnyole akanaana n'akataano. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agamba poliisi emaliriza okukungaanya obutambi bwonna obw'abantu abaayogera ebitakwatagana ku nfa y'omugenzi era okuziika oluggwa bonna abalabikira mu butambi buno bagenda kukwatibwa boogere bye bamanyi bwe biba bikyamu poliisi bagolole ettumba. Ekiseera kino tukungaanyizza obutambi bwonna buli omu bw'abadde aviirayo n'ayogera ebikankana kino kiri nze mmanyi kino kye kyamuviiriddeko okufa. Bajja kubitunnyonnyola okusinga okwo nga tumaze ebikolwa enteekateeka ey'okuziika. So tufunye ku social media tukungaanyiza obutambi obuwerako obugenda okutuyamba mu kukola okunoonyeza. Enanga okwogera bino asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire. Poliisi lwetuuza ku buli ntandikwa ya ssabbiiti n'ategeeza nti ensangi zino abantu bangi beegumbulidde ogw'okutankana enfa y'abanene mu gavumenti nga kati omuze guno gwe baagala okulwanyisa. Bannayuganda abamu bakifudde omuze nti abakungu bwe bafa mu ggwanga lyaffe lino kwegamba tewali afa bulwadde bwa bulijjo, buli omu avaayo ne kyateebereza nti ate n'ayagala akikkaatirize awatali bujulizi. Olw'okuba nti bingi bize byetololera ku nfa y'omugenzi Oulanyah omulina okuyingiza mu entalo za muwanga n'okuba nti abantu b'omu kitundu ky'ewaabwe tebannamatira ku ngeri omuntu waabwe gye yafaamu, poliisi ekakasizza nga bwemaze okwongera okuyungula basajja baayo bayambeko mu kukuuma obutebenkevu naddala mu kaseera k'okuziika. Twasobodde okwongera abasirikale aba FFU mu kitundu eky'omoro n'abajaasi okutangira ebikolwa ebyoku taataaganya enteekateeka ez'okuziika ezijja okugenda mu maaso eyo. Yo minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga eyongedde okujjukiza bannayuganda nti okutandika n'ennaku z'omwezi nga nnyo omwezi ogujja, paasipooti za Uganda enkadde zibadde zikyakozesebwa zijja kuba tezikyakola nga buli muntu wakutandika okukozesa paasipooti y'amanga g'obuvanjuba bwa Afrika. Songa nnya epo mwaka guno buli munnayuganda afuluma eggwanga ayina kuba ngaayina paasipooti eno ng'ekkirizibwa yokka kutambula mu nsi yonna. Timothy Atwine nga yamyuka omwogezi wa minisitule eno ategeeza nti bannayuganda bokka bakyali emitala w'amayanja nga tebalina mukisa gufuna paasipooti mpya bakukkirizibwa okweyambisa paasipooti enkadde bakomewo kuno kyokka nabo bateekeddwa okufuna paasipooti empya. Naye kino abannayuganda abali wabweru wa Uganda nga balina paasipooti zino enkadde bakkirizibwa kuyingira mu Uganda ne bafuna zino empya naye tebagenda kufuluma na zino kuva 4th April 2022 wena kufuluma nga oyinene empya. Mu kiseera kino omuntu ayagala okufuna paasipooti empya ya East Africa ng'agifuna mu ngeri ya bulijjo kimwetaagisa okusasula ensimbi 25,000 alinde mu ssabbiiti 2 okufuna paasipooti ya tengo yayagala okufuna ey'amangu ateekeddwa okusasula ensimbi 40,000 n'alinda ennaku 2 zokka okufuna paasipooti ye. Ronald Kitanda, BBS Telefina, agesigika.